bali banne simanyi nakumanya nkuba omutima gunkuba anobeera awo naye nga muzadde w'omutya bannange taata mutya ni kati kyensala sukuliddeko kusibe pulezalimu ane naawe ogenda bungi waayo banembe bitongiwaayo njagala ojjukira ebigambo byenagamba byenzize nkubuulirira taata tayagalira ddala musajja atali musiraamu taata tamanya nti toli musiraamu bebi bannange nkwegayiridde salaamu giddemu bulungi okyagijjukira bulungi okyajjukira nga wenagigamba ngenda gikuba ogenda gikuba bulungi bebi promise bannange tonswaza wayogera kyotatera nam ojja bumazi Gansayise okubalaba. Leero muze musawo mwebale kujja. tukusulidde ku mwoyo. Mwebale kusuula mwoyo. Jangu n'obutebe. Tusemberere ddala wano. Yahe. Leero n'okola otya? Okola kika. Ajati ngana emikeeka ogenda kukola otyo n'otula ku ntebe. Yarabbi. Hinga oyambadde bubi mu kisiibo. Ate nyambadde bubi ntya biwaavu. Yawe salaamu alaikum. Salaamu nga sikitegere. Tata akuzeemu. Yanzizeemu mujeebali. Ng'oyambadde bubi. Soko gyebikalu. Tetwambala bwetyo mu kisiibo. Tata biwanvu naawe. Biwanvu naye bw'obanga ojja wano nabagaana empale. Tata eno nnene si bwe buli obuto. Shaliya gye batambuliramu nedda sizaagala nazo. Tata ffe bino mu kibuga wetutuwe twambala. Anti wano batozze mu kibuga. Sibugaana sibikukolwa kuwuusanya naye mulina okuba nga mwambala bulungi. Era mba sikunamu. Mukulu eradde? Radde aji. Aji siyotano. Bulungi ssebo olyotya ssebo? Aji. Mujeebale. Aji bitonotono. Bali batya abeeyo? Bali aji. Ekooti ng'ekwambadde. Waayi. Eradde nyawo. Oli otya nyawo? Jeebale Asifa. Bali batya ewammwe eyo? Si bali taata. Akabuliriro mwebale Sawumu. Alhamdulillah. Naffe tugenda mu maaso mpolampola. Mwebale kuweereza, mwebale ebyange nabiraba. Ne banno beebaze. Mwebale alhamdulillah rabbil alamin. Mungu abbizeewo. Abasakirire. Mufune abakubisizeemu emirundi n'emirundi. Omutaka jeebale. Kale ssebo. Kati oyo ani? Kaamula ku ddoboozi mpulire. Taata ono ye mwami wange. Oyo ye mwami wo? Ye taata. Wabuzeeyo ekooti emutuuka obulungi. Taata tuyagala twambala ebinyiini ate ayambadde ebinyiini. Naye era ebinyiini tubyagala nnyo okusinga ku bakyala ne bataayaya bulungi muli naye. Ssebo tukwagadde nnyo ssebo tukusanyukidde ssebo. Mwebale emirimu. Ye gwani? Yenze nkwanga. Egwe nkwanga. Ng'oli mutini bulala. Omwana wange ono naakusobola. Taata naawe. Olinga ng'akati akasokoola amannyo.